Derek Nyanga yakwatiddwa poliisi y'e Busukuma oluvannyuma lwa mulirwana we Maggie Birungi okumutwala ku poliisi n'amulumiriza okumenya ekikomera kye ky'abadde azimba okwetooloola ennyumba ye esangibwa ku kyalo Seeta Namulonge mu divisioni y'e Busukuma mu munisipaali y'e Nansana. Njagala obuntu bulamu ng'olaba ekikomera ono akizimbye osigaddewo. Baali badde bwaki balumba muzeeyo. Birungi yakubidde enduulu ku poliisi ng'enalumiriza ne baganda b'omugagga ono okumubuzaako emirembe ng'entaba eva kuba makkubo eri batuuse ewaabwe nga kino kye kyabanyiizizza ne badda ku kikomera kye ne bakimenya. Ekyalo kyonna kimanyi nti awo akakuba akaaliwo kaali ka bigere era naye kye yakola kwe kuleeta ssennyenge naggala ewuwe. Likube eririwo lyatandika nga ligeja fedda nga omwaffe ku kyalo okwo ng'emmotoka weyitamu omanya nti oyo kafeero yagenda nega tokyabuuza mmotoka ziyitamu enkyalagulu nyingi. Ekkubo eririna mu ndagaano ya poloti oli yasala ku poloti ye n'ampa ekkubo ne mugambye dda nti nze njagala kubo lya mmotoka era mwe bayita. Bano ku poliisi bawanyiziganyiza ebisongovu ekintu ekitadde osisi wa poliisi eno ku bunkenke. Kuba nagende wakiyamayina ngamba nze abo abantu bannema bandabanga ataliiwo kaakati munnaayo genda ku poliisi kwe kujja ne mpaabaawo kooti n'esala ne tugenda ku siini ne balaba ekituufu kwe kunsaba ng'omwana bwe mumanyi bampeeyo emyezi 3 oyo Nyanga kennyini ye yanziza wabbali munnange tuyambe tuwenye emyezi 3 tugira tuyitako wano tweyiye emyezi 3 bwejagwako nembanga sinakutuusa kuzimbawo nkulaga nti era basigala nga bakyayitawo nga bayita nawo nyabo ne bankuba n'efuufuuze nanyini wawaka ntudde wali emmotoka ziyita zuzu ntudde ntudde wadde okubuuze. Ate kino kikugamba amazima gasikulimba siri Nyanga nayo amazima gakatonda mugulu siri Nyanga nayo nze mpezeza ne wiki ezwerezo nga siri nayo ate yaje emmotoka yakikugamba te wali toliyo saliyo kati ye emmotoka yayitawa ono mukwe yabawa saidi ne bayita mu nnimiro. Nyanga aguddwako emisango gy'okusala embira watali wuwe. Banguza poloti ne bampeerako n'ekkubo oli n'alisala na ku poloti ye ate n'alitera ddala mu ndagaano naye ekituufu bakimanye nga bo kubanga tewali kkubo. Earnest Kyazze yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV 1.